Okay, tuli kuyugana na lifestyle nze waso emari mjibale kwa jemu kwa saganya mirimu katutubile mulibulu unji nyo. Mulimu tia mwina jemu limbala msizako. Mwibala katike muwayo atene mududuka njiza business. Ngawezu wataka njiza. Ndi wano, ewa Calvin Ritz Kayanja, presidenti wabanku bacheyo. Ensonga za coronavirus, ziru wanyabu njiza nyabantu. Calvin, kwa njiza sebu? Nange nsanyi sokula wa. Ndi musanyufu okubeera ku Ugandan lifestyle era ka nebaze nnyabalabi baffe nti mwebale kubeerako ate era n'okutwala bye twogera ne mubijjamu amakulu omanyi kyanjawulo omuntu asobola okuwuliriza n'atategeera byoyogedde era n'atabitwala nga kikulu naye bangi abaŋŋamba nti programu zaffe zibazaamu amaanyi era zibawadde ekyokuyiga ne basobola okukyusa obulamu bwabwe. Calvin, nkulaba weeraanisa obuntu ku matama. Tuli mu kaseera kazibu nnyo, ensi yonna yagwamu ekimbe kya coronavirus, tuli mu kwerinda, tuli mu kweraliikirira, saagala kulimba bantu nti tuli bulungi. Wane Uganda gwatali Uganda, tuli mu quarantine, era tusuubira n'ensi zonna bwe kiri. Zonna bwe kiri. Kakati, njaga tutandikire direct ku Munnayuganda, omuwala yafunye obulwadde bwa coronavirus, Jordan. Njaga lombudi nsongeze kuwa gubadozi manyo bulungi. Lwakubanti wano egwanga lya Jordan lyakizjeyo mu lwatu nenga tubadde tubiwulira mu luvuvumo. Si Jordan yokka wabula n'ensi z'abawalabu zonna nti eriyo baganda baffe abaakwatibwa obulwadde buno obwa COVID-19. Okiwulira bulungi. Lwakubanti leero Jordan ekijjeyo n'ekyogera nti balina omunnayuganda muki omulwadde. Ne tubadde tubiwulira mu luvuvumo kubanga abaana batulipootingira nti mu maka gaabwe bwe bakolera mubaamu abalwadde. Nina lipooti simpitirivu ng'omwana waka waliwo omulwadde ali mu kwalantini. Kwalantini yagikolera waka. Kitegeeza agenda basi. Yatravelinga okuva yonna gye yava n'akoma we Uganda. Ne bamugamba agenda mu kwalantini ng'ali waka awo naye ng'akolola okufa nga mulwadde okufa. Nga kiteeberezebwa omuntu oyo mulwadde wa bulwadde buno obufuukidde ensi. Naye ng'omwana ono yamulabirira Omunnayuganda. Omunnayuganda housemaid ewaka. So abaana bazze batulipootingira keesi ezo. Era kino bwe twakirabye nga Jordan evuddeyo n'ekyogera mu lwatu nti balina Omunnayuganda ffe tekyatwewunyisiza. Actually tugisaba busabi etuwe ennamba entuufu kuba tetusuubira nti beebo bokka. Ensi z'abawalabu zirina omuze gumu kwekukweka amawulire agazikwatako. Era olwagawulira. Tebeekubako mawulire mabi naye ng'ebikyamu ebikolebwayo bingi ebibi ebiriyo bingi. Ne babibikka bo bakuba mawulire gatunda nsi zaabwe nakweyogerako birungi byokka. Okiwulira bulungi. Naye nga ensonga z'abaana okuba nti babadde batuukirira abalwadde abalina obulwadde buno mu famiriz ezo omulwadde ne bamujja gye bamuzigye oba China. Tata wa waka yali ya traveling agenda China na kumawe wakanga abulina n'ekisenge ne bakyawula nenga ya ino kumuwe mere, ya ino kumuwa amazi, ya ino kumuwe dagala, omwana oyo atali mu training. Tuba ntubaddenga nga tubakubiriza mwesibe, emimwa, munaabe engalo ne sabuni bw'oba toyina sanitizer, beera muyonjo, fuba okulaba nti bw'okwata ku muntu ono gwe baleeta ewaka, ali mu quarantine gwe bayawulira akasenge gw'otwalira emmere yekka. Bovayo mulumu ye bovayo jali je bamwawulira gwe weerongo sewe noboda mukunaba okuma bulamu bwo abana banji nga abawalabu batu abawalabu batambula bave China bavawa batambula mu nsizo nawo inzo okulaba ya salo kuve Jordan na deno na deri ngobrode yadda nabwe waka jukira bano we bategeera nti omuntu ono yatambudde kerane bamutebereza nga ina signs bamwawula kisenge. Asigala amulabirira ye maidi. So baganda baiza mwela bidira. Tiba inza kumwela bidira. Era abaana banji bajja kuvaayo bajja kubulira. Nga baba yagende Egypt. Baba yagende Palestine. Baba yagende China. Obe Jordan. Oba yagenda Saudi. Oba Qatar. Na ako maone sainzi za coronavirus. Nibamu gamba. Oba yengo musajja. Nata yagala kwegatta mubaana. Oba ngo mwana weka yali ya traveling. Oba mchala. Ye mwenyini na agamba abana bange bano nyinza okuba nadda n'obulwadde okubatta bonna kansoke neetwaleko mu kambuze mkarono kwenga Calvin ofunye cases mmeka
Sofa? Esaba do official. Jana zori sivizenga gwe. Kunsonga zabana abaina abalwadde waka. Abaina abalwadde soko bambulire. Abaina abalwadde waka butufunye banje labe tusingo kwa advisinga. Kakati ate abana ngabaina obulwadde. Abaina abaina obulwadde sofa. Ngabye tutanna kakasa ebiriko mu ngambo. Saudi Arabia twakafuna cases 2. Ngaze Saudi. Ze Saudi. Ngabana baba babadiride ngabona alaba neiba. Batugamba nti munnaffe bamutute. Baba ya ngambye oba mama oba omukozi omulala okuva mu nyumba eri nti afeiti nze bamutute n'ebintu bye byonna babikubyemu eddagala n'ennyumba yonna bagifuyide eddagala ateeberezebwa okuba n'obulwadde buno. Abo twakafuna aba Saudi mu nsemu okiwulira bulungi. Ensi endala ye Oman abo nabo tuzze tubafuna. Naye olw'okuba nti omuntu webamala okumuzuula nti alina coronavirus mawanga gano bakujjako essimu. Nagambye nti amawanga g'Abawalabu ge gamu ku nsi. Soko lindeko. Bwebakuzuula nti olina obulwadde bwa coronavirus. Ojjibwako essimu? Ojjibwako communication. Lwaki? Tebaagala mawulire mabi mu nsi zaabwe Abawalabu. N'okuba obukubi accident nti egudde ku kkubo oba waliwo ensobi gavumenti gy'ekoze n'okikuba ekifaananyi. Bakusiba emyaka 5. To exposing ansi yaabwe togikubako mawulire ge batatangaziza. Kati Jordan eno yafulumiza list ne kama tubameka. Listed kama ntubanji. Soko mburi ya kewela kusimu wachemanyi kweli. Abatu chukumi ya bedi musambu mesembi okulaba. Nenga sofa eno listi nkademu. Yadi. Listi ene rike na kunga bili ya mabega. Oleba nkade. Iba nkade. Kubaka ti abantu betulina bali mubibili kumi. Oh, Jordan uwa. Abaka listi yeri updated. Nye kweno listi nkade wako tugende de. Sofa kuliko wameka benda ba. Kuliko muna Uganda umu. Okay. Kuliko yavei lako omu, kuliko mfulansu omu, kuliko haba Jordan chikumi mubasatu. Katibwe kuba kuliko haba Jordan chikumi mubasatu banoba nansi. Chite geza nizo kwe sanga kuliko nga makumi atana baina bana Uganda. Abaina bana Uganda nga ba made mu nyumba zaabwe. Kubana chikumi mubasatu. Kubana chikumi mubasatu. Jukira abantu bano batambula. Weba kugambira nti munsi, nti Uganda, eina banansi baya bali affected. Kumi na bana. There's a possibility of wanga basukana. Jukira nti abantu abaina famile zaabwe. Jebava. Siba mumaloji nti baze kuchala. Baina omanya nti aina mchala. Aina abana. Aina mama. Aina mikwano. Ngo muntu ali munsi. Okay. Katibana abantu betulaba. Ekikumi. Mwa basatu. Ngatebe yongeddeko kati namba yavudde mu kikumi mwa basatu. Eringa mu kikumi mwa abiri. Tuba subira okuba ne ba meidi bafe. Tuba subira okuba ne ba driver nga bana Uganda. Tuba subira okuba nga bali in touch na abana abafa abawanika. Okay. Era ene namba Jordan jetu wanti omwana aliomu. Alina coronavirus. Etulimba. Baino kubanga basukamu. Kubanga foruvuvumo twalu ulira da. Nti abana bano. Bajja nja babalwadde. Ba coronavirus ababa bali ewaka. Omukadde yazunga nafuna obulwadde bwe n'abuleete waka ne yeggalira mu kalumu ono ya muwemmere ya muwamazzi ya muwachayi ne weesanga nga muna Uganda ali muki mu bulabo butagambika. So twetaaga kusabira baganda baffe abali mu diaspora. Baganda baffe bakola maka g'Abawalabu. Abawalabu bwe bakuuma amawulire okufa obufi. That's why Uganda tuli affected n'ekirwadde kino kubanga Dubai yasirika. Yo Dubai bwe yazuula nti eyina ekirwadde abana Uganda bonna neegoba bugobi. Yo teyayogera. Era singa yayogera nga China bwe zaavaayo mu lwatu nti tulina ekirwadde bwe kiti n'ennamba y'abantu bali bwe bati. Ensi zanditegedde akabi we kakola ki? Kwegamba Dubai olw'okusirika kuwaayo neetayagala kutubuulira mazima. Zezimu kunsonga lwaki tuli kuona bona kati. Dubai tete bakugamba nti yamanya nti eina abalwadde. Naba abayingira wanonga balwadde Dubai yamanya. Na ye ensi z'Abawalabu teze kubako mawulire mabi. Nze mbadde mu Buwalabu ebbanga ddene. Okuba accident yokke ekoleddwa ku kkubo. Giri emyaka 5 mu kkomera singa ekifaananyi bakisanga mu simu yo. Okupostinga ku social media. Ebintu ng'owandika ku nsinga toli authorized musango. Tuchuwa bulungi. Bana basajja ba promoting au promoting zinsi zaabwe. Tebayinza zikuba mawulire machamu. That's why nti abana bave UAE ne bayingira Uganda. Ngabalwadde tebali kulimba nti UAE yali temanyi.
Nebyo tebijikwata ko ye yagala kulaga kutunda butunzi nsi yayo. Ekitegeza nti twatu kisanga tukyasola tetuswa kubalemesa kuyingira. Andi bana Uganda. Of course. Atopo kosi UAE yote yogera mwe mukebere. Namwe muine ebyuma mukebere wamwe. Ochuli abulunji. So abawala bo bayino gwomuze. Ogwo butogera cases. Era na zino ze boogera konti tuina 12 tuina 10 17. Bali imba boogera kontono. Boogera lwa kuba nti ekitongole ky'ebyobulamu eky'ensi yonna kibateeka ku ki? Kuninga. Kubanga tuyinza kwa tuina ngeri gy'oyinza kakasa abantu ina cases za coronavirus. Kizibu. Kizibu. So bawaayo obwo naye ng'abantu abalwadde baki? Bangi. Ja kumanya. Awotegedde obulungi bannayuganda bannaffe bani banga bayitirivu nnyo mu buwarabu balwadde. Bangi. Abaana mikwano gyaffe abali mu buwarabu. Tusaze magezi ki? Tuyinza otasola bayamba. Tusaze magezi ki abaana bano okusigala nga balamu? Akaseera kano kazibu nnyo eri bannyinange oba baganda bange abawangalira mu nsi z'abawarabu. Buli kimu kyonna kiri down, kiri ku lockdown. Buli kimu kyonna tekikyakola. Embassy ze baasooka okuggalawo nti temukyasobola ku operating olw'obulwadde buno. Nga wano bwe guli nti woofiisi ezizo nanzigale n'amakubo tegakyakola n'ebuwalabu bwe kikola ki? So kati omuntu alina obuzibu kizibu nnyo okufuna obuyambi mu kaseera kano. Kubanga ne woofiisi emuvunaanyizibwako nayo yennyini tekkirizibwa kkola. Ne kampani yamutwala e Uganda nayo yennyini tekkirizibwa kkola. Kati abaana bantu be magezi ki mu maka mwe bali omumunda. Essaawa eno bw'oba olina ebizibu kubanga ebizibu byo tebigaana bibeerawo. Teimanya nyumba. Eriyo abanja kati nga baagaana okumusasula ali mwaka. Eriyo gwe baleepinga oba alina ebizibu ebirala mirimu mingi bakutwala mayumba amalala okukola n'ebisingaawo. Naye nkusaba kano akadde kazibu nnyo gumiikiriza. Wano mu Uganda teri ansinga kununula baana. Teri ansinga coordination. Network mu mawanga g'abawalabu. Naye olaba nkugamba nti sisitimu yange oba speed kwenkuyambira ekendeddemu then gumiikiriza. Kati omwana singa yeezuula ng'alina obunafunafu oba COVID-19 oba coronavirus akoze atya? Essaawa eno singa weezuula mu nsi gy'olimu oba oli Dubai oba oli Riddawa ne weezuula ng'olina sayinizi olumwa omutwe owulira omusujja owulira amabwa mu bulago oba tokyassa bulungi omubiri gwo gutandise okuggwamu amaanyi. Enamba 99 jikubeko 9 emirundi 3 muri nsi yonna enamba ya buyambi nani manye kola Kampala woka ne polisi zebweru nazo za 99 emirundi 3 era bwona jikubako ojja kuulira ambulance polisi obo inabyo obuzo okumanya gamba hospital kuchulia bulungi abali mu buwalabu gamba hospital kubange simu ezo zogera oluwalabu nezogera n'oluzungu omugwe bwojikuba kote kibetagisa na butikitiki buwera butano kujikwata eyitamu bwe bajikwata omuntu oyo ajikuta ajja kubuuza kiki oyagala dwaliro oyagala polisi oyagala ambulance inache webuuza nti njagala ambulance yogera ko a coronavirus ne bwoba tomanyi luzungu kyoba oyogera kyokka bo bajja kunoonya oli. Okiwulira bulungi. Ekirala tolinda kugonda okulaga bakama abo nti oli mulwadde. Mulimu amanya bannayuganda bali mu kino. N'abeera awo n'abeera n'obulwadde n'abeera n'obulwadde balimu okutya kungi. Muveemu okutya. Bw'oba owulira ng'oli mulwadde owulira teweetegeera. Situkirawo ng'obulwadde tebunnaggonza mubiri gwo. Okiwulira bulungi. Gano kukola tula wansi ogame muntu ale mu ddwaliro mpulira sikya sa. Mpulira bubi, mpulira sikya ina maanyi ndawuza nina coronavirus. Ate wabaawo mulwadde wakanga baamuleeta. Omulaba bamwawudde akasenge nabo bennyini tebagendayo batumayo gwe gwamuwa emmere, gwamuwa obutunda, gwamuwa eddagala, gwamwoleza, gwakola ki. Fuba okulaba nga weesabika. Kano akagoye kakubeere ku mimwa. Nga bw'olaba nkataddeko bwe nti. Bw'oba tosobola ku affordinga kano kagoye, sister wange nkusaba, funa ekigoye ekyo ky'osala. Osobola okwebika amaaso. Eky'okwebika mu bawalabu kya bulijjo. Teri agenda kukubira kwebika mu face kubanga era baagala nnyo weebike. Okiwulira bulungi. Sala olugoye lwo weebike weesibe. Weebereremu.
Fubo kula nti onabe ngalo buli lwogenda nokwata ku bantu abo. Fubo kula nti okoze sa sabuni obera muyonjo. Ekisukulumye. Fubo kula nti okoze sa sanitizers. Onaba. Abantu bano tosa muka nabo gwe gumu. Sembera yo wewe distance ngo yogera nabo. Oshuli abulunje kakati Calvin yes sir kweanza nyobudobo nokubanga otunyonyode